الحمد لله عدد ما خلق في السماء، الحمد لله عدد ما خلق في الأرض، الحمد لله عدد ما خلق بينهما، الحمد لله عدد ما يشاء من خلقه، الحمد لله مع كل طرفة عين وتنفس كل نفس، الحمد لله حمدا دائما لا منتهى له دون مشيئته. اللهم اقبل بقلوبنا إلى دينك، اللهم اقبل بقلوبنا إلى دينك، يا من وعد فعوفا وعوعد فعفا، اغفر لمن ظلم وعصى، يا من تسره طاعتنا ولا تضره معصيتنا، هب لنا ما يسرك واغفر لنا ما لا يضرك. اشهد ان لا اله الا الله، من تقلم سمع نطقا، ومن سكت علم سرا، ومن عاش فعليه رزق، ومن مات فاليه منقلب. واشهد ان محمدا عبده ورسوله الذي بعثه ربه تبارك وتعالى حكمة وطريقا وسننا، الذي بعثه ربه تبارك وتعالى حكمة وطريقا وسننا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال جل جلاله: ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وقال أيضا: والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. وقال مصطفى صلى الله عليه وسلم في حديث حذيفة رضي الله عنه قال: لا يدخل الجنة القتات، يعني النمام. وقال أيضا في حديث أبي برزة الأسرمي رضي الله عنه قال: يا معشر من آمن بلسانه ولم يدخل الإيمان قلبه لا تغتابوا المسلمين ولا تتبعوا عوراتهم، فإنه من يتبع الله عورته يتبع الله عورته. أبيتي وأبكرزا أتين درزي و الله جل جلاله نام أتين دقات لنبو كنده فونا نكاك سمتما قوانجي نينجا تزانو لمرو وانجي تتوالي واسينزي وانبو تفوق سينزي وكجاكو الله جل جلاله أتيكا نويتي ونبي محمد صلى الله عليه وسلم مدوي أتيرم بكوي كوتي لومو يغاني نيجامي أبيبي تي وكتوان أكتوان غزا الله نوكو مواولا وبوتا مغتا كوشي انتو شنا يشو تيش كولو ينسون غالواتي يتوندا ابي انتو بيو نمو انسمونو ويبيري ولا إله إلا الله byonna okubeerawo okwo okubeerawo olwa la ilaha illallah kyova olaba olwa la ilaha illallah khuliqa dunya wal akhira jalla jalalu yatonda ensi eno n'atonda n'akhira lwa la ilaha illallah kati buli kaseera okebera mu mutima gwo mulimu ki kubanga tayagala mu kintu kyonna okujjako ye ateeka kyova olaba mukwano gwe
نفان فيوي أدري النبي محمد صلى الله عليه وسلم كبانغا أبو بالي بابيري بالي مجتتي أبوي ولوب النبي عليه الصلاة والسلام أبيري موابتانو أبا سينجين كيزو مبانا أبوي متوالو كمين أبيري موين كمينيا إرابا أبيري مباتانو قرآن بويتو يبوغيرا نيمو أبو مولي موابتانو أبين كيزو ate mubatano mulimu ababiri banfanfewe Ibrahim alayhi salatu wassalam nowechitiba nabbi Muhammadi sallallahu alayhi wasallam ne oyo mukwano gwe Ibrahim yasabanga dua nagamba Allah wala tukhzini yawma yub'athun يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم تيغالا مكانتو كنا الله شوفوا لبا نبي محمد صلى الله عليه وسلم يقام محديث إن الله لا ينظر إلى صوركم جل جلاله تتنول إلى الصور زموه بفانا نيبيا ملا يوائن دالا إن الله لا ينظر إلى أجسادكم تتنولي لا مبيني جموه تتنولي بفانا نيبيا موه أولي مومبي أولي موانف أولي منيني أولي متونو ولكن ينظر إلى قلوبكم تشيري المتما تشيري المتما شوفوا لابا أغامو كماني أغامو كماني أغاقيدة أغامو كماني أغنزي كيريزا مسميات إزيتومي بوينزي كيريزا بجيتا فقه الأكبر فقه الأكبر أصول الدين إذن تسبح الله جل جلاله واتوب كيرزو وانا مدلا كمانا تشيكينيني قنو مبيري تمولي شوفوا لابو منتبابي كأني الله جل جلاله ويقال وانو قتي والي چينتو چوننا ايقال وانو كمانا وانو يوانا با ويهيكا ابلابي جيندا كوانغوا Iswale genda kuangua. Abantu bagenda kuwa zaka. Gokulaba abantu nga basubule ente. Basale nyama abantu baina business. Nenga teba wa zaka. Emitima mifu. We unye omuntu na ya sala nga tawa zaka. We na yomu we unye. Umusilamu asala nga tawa zaka. Tina yomu we unye. Mbakati atoba asala chi. Kubange swala yomu tutekirizi wa nga tawa zaka. Ebe mukulani bili bili. Ila la teyabiaula. Towa zaka eswala mfu. Ibe senga tupate wakusome samusomo kwa zaka. Towa zaka anga watuka. Neru achaba antubaka luvila. Kupange emitima mifu. Ato musolo kwa government. Omusolo kwa KCCA. Ogobanguwa. Ni omusolo kwa Allah kusento kutono. Choya galo gamatino gwemo business zo. Entezo ina toweza kadeka mune mituwa labili. Kupange ni swabu. Kakadde kamu ne mitwala abiri tokaweza gwe golo abagamba simayo bakadde 15 ebyo mubijjawa mbuni sabu kwetandikira mubijjawa nga fema mulaka e Saudi ni swabu yabwe liyale 12 kadde 10 liyale 10 kakadde kamu ne mitwala 10 nalimbuza doktoru atusomesa mujame ne mukanti no ni swabu naga ntino fe a okuvedda nedda tukawwa alifidwa kuzahabi hira cha chikamu cha ibn Qudama cha chikamu cha ibn Munziri kubanga ya ibn Munziri ya nakala ijimaa al-ulama na gamba kawwa munaha betula baka tugambe nga niswabu lifidwa kubanga niswabu ya feza ya silver kari ya kadeka $2 kugundi yensi yona katisipuli mukanse etula na gamba lukuba dole chuka chuka akadeka mune chitundu house of zakai gamba kamu chinana chiburi na gamba kamu chinana kakati bolaba nga niswabu boboli nezo sente kamu kitundu nga golodi kubanga golodi alimbuka de 17 awo abamanyi bonna okuva kuba kulembera qawwa munaha bil fidda tuqawwa feza lwaki liyahsul al fuqara minha hadhun abanaku bafuno mugabo gwabwe kubanga gobono gama mbuno simanya wazakata ndikire kubuka de 17 bameka bagendo jiwa yegwani ya gamba
ntino omuntu alina kadakamu n'emitwala abiri munaku gwani ya gambo munaku atandikira kusedemeka gwo munaku atandikira kusedemeka hiyo ni sababu ne omutima olo emitima kya abantu olwo kuba mirwa tauhidi tanyanywero omuntu akalubirwa okujja omusoro gwa Allah mumali Allah jamu wadde mu ka business okuguwa yeri imam neno jagusa sura omanyi obuzibwa zakko obumanyi omusibo oguli kuzaka buliogo akabenja akali kuzaka tulimali kaliaka kamu nze wensingo jitira eswala omuntu senga amale banga nga tasala swala tano natuuka amaze emyaka 3-5 tasala ali miaka 4 ne bamugamba nafuna imani najja muzi nalekera awo okuleka eswala natandika okusaala bw'atandika nga taddamu kuleka swala eswala ezeemabega Allah tazimubanja zonna Allah zimusonyiwa naye ate omuntu senga aba yalina bizinensi nga bizinensi yatandika nayo obukadde bubiri myaka 10 mabega nga yali yatandika okuwazzaka nafuna imani kati ewazzaka zaka yeemabega yonna Allah jagala olabye ojja gisasula kyovola b'omuntu bw'afa bye tusooka okumujjako nga tetunnagaba talika emaali kye tusooka okusasula abantu nno bo bali ku bbanja ly'abantu tolaba mayiti nga tuseeka bagamba ne bagamba bannaaye ani abanja ono ani abanja ono olaba abaganda ani abanja ono waliwo nno amabanja zakatulumaali gye tusooka okujja ku mufu ne tujjamu ya mwaka ogwo kati abaana be ne twogera n'abantu bagamba munekitamu abadde tawazzakata agenze kubanga gwe obulago ogenda ne bbanja eryo mbulago mpaka mu kabuli kubanga dainu fadainu llahi ahaqu ayuqdha kubanga zakadi ne bbanja ly'abantu deni obutalisasula nerina haqi eji bantu bokka ne zakatu mali ina huku kubiri Allah kenyini akubanja n'abantu abana kuba kubanja kyovala ku qiyam bagenda kukwata amatayi kati zakawe beredenzi kubanga mulimu haqi etaliyo mu senta la zakuwa mulimu ezitalizo ojja kuzisasula ojja kasero ojja kuzisasula nga bw'oli azaamanya abantu wa nota sasula kubanga oli munnamaje oli wa security teri agambako naye akaseera gye kalingo ojja kusasula kati ne zaka fa kadhalika zaka ne lwaki ekyo nkirese abantu banafu ku zaka olaba omuntu atuuka okwagala okuwa zaka ate ena amalaga kwatamu nagaseka zaka yange awasada kaloze sibu zakiri kama teka gayo omusajja alina ente nnya ente bbiri zazanyisa n'amala omwaka ngaali waggulu w'ente bbiri mbuto wazza kootya ezo ente bbiri ziri musendemeka nga zosuubula kubanga ente biri mu urudhu tijara yo tebalibwanga ziri aa jukira osuubula bw'otunda osuubula bw'otunda ente emu wano jo juzi nagambye ono muganda wange Sadiki Seka Sadiki nga ndye sawu ne muganda tino wayi jagala ongulize nangamba ente ya layisi kamu 2.5 kilo 9 eya atenga tubanyigiriza nnyo kamu 2 kati omuntu waba n'ente 2 sibo kadde 3 oyo baya tuka dda oyo waba nezo omwaka omulambo ogenda okwekanga ayinza kubanga bojjamu rubu'ul ushur rubu'ul ushuru obukadde obukadde 3-4 emitwalo nga 7 n'ekitundu takariban ezo sente nyingi Allah ateke baraka mu maliyo kyovola balla jacho acyajyo cya nnyo kubanga lye kubo lyokka Allah jalla jalla yateekawo zakatul mali nga lye kubo lyagenda okuyitiramu yempaji yokka Allah mwayitira okukuumira sente zo okuteeka baraka omukisa mu maliyo n'okujongera kyovola abantu batawa zakatul mali business zaabwe Allah ajjamu omukono mu mali yaabwe mu musala gwafu na buli kaseera nga sente za bizibu bwajjamu omukono nga sente zikendeera ate omuntu Allah yamukola nga yagala nnyo ensimbi emali bwekendeera nga adduka microfinance abadde n'obukadde 7 katugambye atandika n'ente 2 ayina obukadde 20 capital we bukendedde bulimu 10 nga adduka microfinance kaba kaweddemu ate kasitogenda mu riba kaba tekaweddemu oba togenze abantu bangi omulaba ayingiza fuso n'ezo nanga sizize anti banki eri mabega wootegeera ekyo bwafa abasajja bajjanga bambadde obu t-shirt kuliko Standard Chartered Bank olowooza bazze kubagiza
bano nye mali ya afudemu naku era mabaina sente za aloni muliba naku banaku zizo atengo obunaku tebunna tuke obunaku nga tebunna tuka Allah kyasoko bajja ko bwe butebenkevu hajja ko butebenkevu ne bakyala bamwe oyinza funa amanyi gwa oyinza funa amanyi agabera ne mukazi wo munsonga zo bufumbo nge chapa che nyumba wakisinga yo waku omwaka gumu ebulo omwezi gumu kote kubire simu oyinza kufuna amanyi buli buli omuchala wo mutunula ko kubanga omuchala bo mutunula ko boti nga maso gawereza obwongo ngo obwongo bufuna jebuka suka nga mutaka yechanga kati amaso bega tunula ku mukazi gake ndo kuwereza mbwongo ngo mbwongo muri microfinance babi nona chovola baba sajja bafa pressure aba ina sente za loan amanyi ke sajja gagenda wano wotu detoliwo wano toliwo buli omwama nkyali toliwo atebiwo jakutuka pressure jakutuka pressure bonna bonna baina busente bwaloniya mwina abali muno mulufulanga musanja sente za aloni wallahi mugenda komba konga mukyali kunsi kuno ebi wallahi uqsim billah Allah tebamuzanyisa wana yaliye woze ko kimanyi olaba we olaba wezi ku mtu wano mulufulo sobola kubanga oyina we ola sente just we ola wane mere ne chapati nero nani ko kutuse kubo nenga bakubanja no bundu butono kubo kubo olaba simu olaba ene simu kwe olaba we wezi airtime obana airtel money kubanga okwe ola ku simu airtime oba airtel money riba na yomuntu njagala kulaga olabanga akantu akatano omuntu atuuka okutye simu ye nze namukuru wange ekyokulabira konchi wanyo yankubira nangamba muto wange embeera sinungi nfunira ya akantu ne mugamba nange embeera sinungi nengamba ne mukuru wange wankubiridde nayina ko sente ku simu kati ne namba ye gemmanyi ne musindikire mitwalo 15 ku namba gemmanyi ereta manyage waita akasera akawungeza damu ankubira nanga muto wange wafunye ne mugamba sena zitadde koda nangamba ye nenzija waita dakika 10 nangamba ha olabi ko kuba watadde kwene namba senga wambuzi ze namba bamanja neye pulabanga yo muntu aina simu na line ye nenga airtime bwa mugula yakalate muteka walati ati wote chwi kaonapo bela kubunkenge ngokute simu ngachipapula kati ateriba oinete musamvu oza ne chapo wachiwayo za banka ye chilina ne lwachi abantu kubanga tauhidi temuli awo bwe tuli janga twogera kuzizaka kubanga abantu buli muntu yefula omwavu gwani aganti no limwavu ani aganti no limwavu choka mato ina kate kama ne mitwala ana toka ina mu business toka ina buli muntu yefula omwavu chokate bwo gataka tabye mukola binji owerera abana gwani agama buno school fees zili kubyetaga ebijibwa anti zakesho ke walu abamu abali nentegere enfu simaye kakati ngenze okuweza omwaka ngate zili wani yabikusomesa ebyo mwe kwasa kwasa nyo la zakata hatta yahula alayhi alhawl abantu abo musala zinabera wozitanga they are extravagant ngabuli weekend bagenda ku beach ne bakwano banne enga tazikula kubata bata abana kubana afuna di haki yabo ngatava ku beach chovola ba oyawa ibn abbas chikamba kya gamba yuzakihi ya umayastafidu wali wa abantu mu islam nga wofunira wofunira sent kati ngaba buloka na doloba bloku wa halali wofunira zaka ujijira mwao mulimba wa rawati baba ita almalu mustafadu bwendi funa kasera si chenjo wabula nyingi deo bingi luachi abantu kubange emitima temuli tauhidi abaduba Allah jalla jalalu ensonga ya theo lwalero mubyengera Allah tabaraka taala byawo omuntu ebinene kyekyengera kyolulimi omuntu okubanga ayogera okumanya olulimi kinene okwogera kinene abamanyi batuka n'okuyingira masala abange senga kasiru omuntu atayogera asanga mukazi wenga bamwe baseeko n'abalaba bwagende wa kadhi obe wa imamu akola ki awandiko balaze ne lwaki abamanyi bayingira masala ago kubanga omusajja ono Allah yamujjako ekyengera ky'okwogera gwe we unyalavu y'abantu abatayogera imma bonna babiri nga tebogera omukazi n'omusajja omukazi mukyala we n'omusajja tebogera oba omukubo tayogera weewuunya kati kyengera kya bbeeyi naye awamu n'ekyabaddu ba Allah jalla jalalu
awamu necho ngo kogera kuno chengera aba manyibo na aba sikaba wachiba nabi Muhammad sallama Allah biyagamba innama yakhsha Allah min ibadihi alulama aba singo kumutya beba manyi aba manyiba gamba minali mutakaddimina bagamba alisanu okogera kuno olulimi twariqu ila aljanna kubo elinzo kutwala mujjana bwekibanga ebiita ko birungi au twariqu ila nar oba kubo elinzo kutwala muliro bwekibanga ebiita ko sibirungi abaduba Allah jalla jalalu wenimiza febisibu byonna abantu abulamu bwabwe bononese Allah najabala kambulamu bwabwe najabala kamu business zaabwe abantu amakane gafa obulamu buno bubakalubirira era bukyaba kalubirira mukabuli misota na manda ga jahannam mukabuli kwa akhira Allah agenda bakasuka wasiqa alladhina kafaru ila jahannam zumara ninge nsongereje ebyayitanga kunimi zaabwe chovola ba awamu nobukuru bwolulimi Allah tabarak taala yagamba ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid Allah jalla jalalu teri chifuluma mukamu wako okujanga kwa malekezi buli chofulumia bofulumia chirunji malaika iwandike birunji ngewandika bofulumia Allah chata ya gala malaika iwandike bibinge iwandika buli chofulumia abaduba Allah jalla jalalu olulimi okumanya nsonga nene Allah tabarak ta'ala jalla jalalu yagenda maso na agamba wala taqf ma laysa laka bihi ilmun tekagezanga nikakutanda no fulumi ebigambo nga tobina kokumanya tomala gogera haitibo mukiriza tamalaga samwa osobola okwogera ekigambo eki wallahi Allah nagoba mukiriza okumanya okwogera kinene obusilambu no tetubuyingira na bikolwa kichate tubade tumanyi ntino limatayo uli pitoza ani danna silamuka ndiyati utolera shahada mbadde nsala nagenze maka tunatola shahada nsala nsiba tukuyita buyisi olaba bukuru bokogera era kuogera kila go bukuru bokogera chovola ba Allah tabarak wa maluga mantino wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun yagamba inna sam'a wal basara wal fuada kana anu kullu kana anhu mas'ula wemasira bidde nabi Muhammad sallama na gamba man yadhi mani li ani ampo bwe yamu ani ankakasa mumu abantu abasilamu man yadhi mani li ma baina rijlai wa ma baina lihiyai adhimanu lahu aljanna nti agenda kuma echiri wakati webisambi ebibiri bwebwerere obechiri wakati webirevu ebibiri dwerulimi adhimanu lahu aljanna nabi sallama kyali ategeza wegendereze ebiyita ku lulimiro wegendereze byofulumya kyovola banabi Muhammad era yagende hadithi zonezo hadithi zenjogera ntufu obako obulala nabi sallama yagamba bamubuza abu Musa yabuza ayyul muslimuna afdal musilamu kimasoga Allah singo bulungi na gamba man salima limuslimuna min lisani wayadi yoyo basilamu banenga tebafuna buzibu buva mu lulimirwe nali okazaako omukono abamanyi bagamba kaddama rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nabbi yakulembeza olulimi ku mukono kubanga akabenja akava mu lulimi mukwogera kanene okusinga akava mu mukono omuntu bajano muzikiti naye agala okukosa abantu nga bali wano muzikiti obanga abantu bayimiridde ne wabayina ekiso atemako babiri ne bamukwata naye omusajja asobola statement emu n'akyankalanya abantu omuzikiti gwonna ne batandika just bigambo just nga ina bigambo byayise lufula yonna n'ekyankalana bigambo just kubanga akabenje akali mu kwogera kanene kyovola banabbi Muhammad sallama yagamba inna labuda omuddu sula Musa Zainabu la yatakallam bi kalimatin oyinzo okwogera ekigambo eki wama yatabayanu fiha nga tokirowoozezza omala googera abalufula abakulembeze balufula batubba bubbi omala googera nojano mezinoga bannaaye bulijjo mbagamba
sente zetuwayo baliandie Allah bwechiri zukambu notibaliandie abantu banogenda chibajamoti omuziki negutabuka bigambo inna al-abda la yatakallam bi kalimatin wama yatabayyanu fiha ne statement jokoze nga yazillu biha ila nari jahannam abada ma baina al-mashriq wal-maghrib ekigambo ekyo kyoyogera Allah nakasuka muliro nga nebo likola ebirunje bifanana bita nakasuka muliro distance esinge mashariki ne magharibi just ekigambo eki eki kufulumya kufulumya nga wama yatabayyanu fiha nabashobaga bitiwa badu ba Allah jalla jalalu agamu ku mazambi agaita kunimiza fimanji nayo okugeya abasiramu kamalo byogera mbigatengera kugera kabiri okugeya abasiramu siba siramu bokana abatali basiramu okutambuza olugambo kubanga bwe nabi awulo bude tugenda tumala Nenja kusoma hadithi inga buwende tani vio kula bilako Abebi tiwa mba mwagale mirembe Mba mwagale mirembe Mubula mubwa mwenevye mukola kunsiku na mukabuli na kuakhira Muka mwaka mwe mjie mwa manyaga abantu Weso nyi wabantu Fakunsonga zo Olinevi zibyo Weso nyi wabantu Bwaba ngoro wa mtu akoze ensobi ngo yagala mubulirira mtu kidiri. Toyogera bumogo bwabantu mbantu. Wesonyi wabantu. Okujjako ngo omuntu katugambenga tuina ano haji oba musajja muislam ataga masala malala. Yakoze ekintu ne kirabika katugambe wano wa mulufu na bantu bamwe kitibwa. Nakola omukolo nateka kendongo. Imamu ajja naga abannayi nayogera embaga z'obusilamu wezifanana. Ate era tayogera linnya lye ekyo nayongedde kiyiga Madina kubanze badde manyomo ne toyogera linnya lye mwesonyi w'ensobi z'abantu olina ebizibu byo okugeya kyeki basaba babuza nabi Muhammad sallama ne bamugamba mal ghiba okugeya kyeki Allah n'agamba nabi bagambo okugeya zikiruka akhaka bima yakrahu kwe kwogera ku muntu ekyo nga kyomwogedde kakitamwa Basaba babuza fa inkana fi akhi ma aqulu bwekibanga njogedde nti mwenzi yetunda ninga kyenjogedde akikola njogedde benyala z'abantu nga tugenze ngaatabikola bwekibanga kyenjogedde byenjogedde abikola nabbi n'agamba fa inkana fi akhi ma aqulu faqad ghatabta bwoyogeranga kyoyogedde akikola kwenyini kwe kumugeya bobo yagala okumutereza gendo gambe ye Yeke njini gobo geno gamuna yoyoko lansori Ato goguba guwede Gotu sizo kunga miyakwani Nena aba gamba fa ilamu ya kunfihi matakulu Fakadiba hatahu Ate sengo yogila chata kora obo mutemiride Ate atobo yingila masala mala Kugea Chovula ba nabi Muhammad Sasalama hadithi Abu Huraira Radiyallahu anuhu Ya gamba lama uri jabi Yani arajabi rabbi Bweyaria ya ambusi wangalimu miraji Israu wali miraji Ngaline jiburiru wali miraji Marautu biqawmin Yaita kugrupi ya bantu Bali mmuriru mujahannamu Allah ya bamula ganga bantu bali mujahannamu Ngalahumu avifarun Ngabayine njala Minuhasi ngenjala zaabiuma Ngampamfu ngenjala zaabiuna Ngenjala ezo yakhmishuna ujuha umwasudura Ngabeya gula mubienyi nembifuba Nengabakaba Ngabala ajana ngoburumi Beya gula beja muamaso Ngabakaba Na binagamba ya jibulilu man haula Baniyabo Jibu na mugamba haula Alladhina ya kuruna luhuma nansi Bebali inga kunsinga bage ya abantu Echo Allah chaba koze Ni wama waliyo sala Bebali inga kunsinga bage ya abantu Abo Bebali inga kunsi Jamu kamuaka manyaga abantu Chovola ba Allah tabaraka ta'ala jala jalalu Ya gamba ya ayuhaladzina amanu Abange mwabantu ijitanibu kathira minavwandi Mwewa lukufune ebiro ozo Mchireke okuloreleza baganda ba mwebitali birunji Kubanga inna baadwa vwandi ithimun Kubanga echiva mkuloreleza Kubanga bulimuntu muloreleza chirunji Aise wono mchala Tuga haa atuto mnyama Kubanga echiva mkumuloreleza echibi
Allah chazizako wala atajasasu kutandika keta. Kula baba chala. Atandika kukula mango yogira kusimu na gana. Nili wachaya yogira nyokusimu. Kala baba atandika toko ingila mbamu yoko. Yoko tandika kutinkula masimu gono keta katiafunye vizibu. Hatuna musimu. Ateka tuyagala gundi. Na atamuka. Nida. Nula banga majini gadinga agaba kute. Haba chala nabube uunyisa. Tetu kwa atakusimu za wati kwa atakuzafu. Oba inabuzibu chibu. Oba gamba ko. Echo Allah ya chitutee kamu. Mwemujina muogerewe. Mwaba singa Aisha. Aisha wa imani okusinga mwe wallahi mchala wa nabi Muhammad. Ne yakole echiko. Awamu ne imani Aisha jarina wa mujana. Olunakurumu yali atudene nabi Muhammad. Ngabatude. Obuja neye bumulinya. Bumulinya. Walu mchala wa nabi salamu mungu bachala wa mita Sofia. Aisha na agamba hasbuka min Sofia. Tani kasiratan. Chiyali ate ya gama nabi. Ya Rasulullah Sofia tumalira. Bwichiba angalu ya galaba chala bampi. Ngabi waliono onyo Sofia obumbu tibu kama. Nga yogera mbele ya kujirega. Ngabu ono wane mchala womu lala. Nga waliwa mkazi wa yogera yogera. Nyumali wa mkaza. Abali ne mimua. Nga yebu asirika yeko sa. Kati Aisha yogera chika muna gamba. Ntino hasibuka min Sofia. Tani kasira. Mchala wa yizo gamba. Bubali ono onyo mkazi butono. Wale sako. Kalinga rubao kujerega kuna kati Aisha yokere chigambecho awamu necho bali mulavu no wechiba nabbi Muhammad nebwe yokere chigambecho nabbi yaniga na gamba la qad qulti kalimatan oyogedde chigambo law muzjat bihi alma'il bahr ichigambecho yogedde mabala chiteka muguyanje ogunene olwo buvundu bwacho enyanja yonna yanji yandifunye chivundu. Statement jyogedala na mala kutira wanogenda muliro era Sofia chiyakola ne yetonda liwayinda na zigamba yagende Aisha chiyakola na agende wa Sofia na mugamba ntino na yogende bwenda yenso nyuba kankubulile chintu ekirala wala bashiriki shiriki le zambi dene musembere no maso seno abali wawero muyingiri manyi engeri je ndoze engeri je muli nyenyama oba mwakusebuku musembere maso tula bulungi tula nnama. Sebo tulan nama. Gano si makago. Wazekuruwa Allah. Gondira. Adabu yokutula muzikiti. Guno muzikiti. Tetuina muba kungu. Ahaibi tibiri uo. Umukungu wawo. Fena tugena mukapuli ngoleta bakungu. Olaba shiriki zambi dene. Kandete shiriki. Nese ngo mtu wabada akula shiriki na asana weye nenyeri Allah. Nga mushiriku. Taubaye nyangu. Kubanga kasitobu kwa kulizobu sa tubutuki ila Allah musonyo. Taubaye mushiriku nyangu. Nadama kwe jusa. Kukirizanti na abada abikola kubivako. Allah nga sonyo. Nga alimu bulangitie yebise na akaba ay Allah sonyo. Wallahi Allah musonyo. Neyato muntu abadda yogera ku bantu nasala okola tauba yenzibu nyokusinge yo mushiriku anti kubange eyo muntu ngo yogera ku bantu kuyongera ko condition eyo kuna nebobera kukaba newega ile Allah ngo ina abantu be wayogera ko boyogera ko wallahi Allah takusonyi okujja ko ngo mazegende eri muntu no mugamba nakogera ku bintu yaino kusonyi. Oluna kuge ya ba meke la weto ndila ba meka. Kuwango mtu waba tafunye bizibu business. Ta ina chimutu wala mudogo. Hilo mtu wasobila kumaro mwaka katageze mudogo, katageze mchi. Nebuli kasera. Noyogera kono. Aba ntubaga zachi. Aba nemutuka kwa extent. Mukolechi. Nene nemutandiko kuge ya family. Noyogera ku bantu ba family bonna omuntu aba mu taxi nga ali ku simu okuva mu paka mpaka jalaga empiji nga agenda ge abantu ba family aina gwali naye oyo kojja tonyumiza oyo senganze tonyumiza abo bonna baafa nze era tocha nyumiza ah oyo tonyumiza oba yasikira mama bonna abantu ba family naba tatesiba runji ene yerekawo yeye murunji kati kwega okujja kongoli keje notani ogeyo tya family zonna sinunji abantu abamu mukola ate ekyobujega ne mwogera ku family zamwe kubaganda bamwe masoga bachala bamwe
abamu ate ne musukkawo ne mugeya ne bannyammwe mu maaso g'abakyala. La ilaha illa. Ogenda mujja wa maama omukyala maama omusajja yangambye ekigambo nangamba seeka nyinza kukola ki maama ankuba essimu aganye naye nange nabadde sitegedde. Maama ayina bino byagira omanyi oliwo ba maama nga mukwano gwa mwana we kati amubeere munaye kino musajja alina kasente ayina mukyala kati omukyala n'agamba yani maama naye bali ku dining bali ammere maama naye omuntu akogeera ku maama oyo goba shayatin betwakasanga obusa akogeera ku nyoko goba omukazi nayogera ku nyoko n'osigala ng'okyatudde naye olubuto abatujja mu maama oyo yandikusanze nino osigala nga nawe wanika amannyo ng'omukazi ayogedde ku maama wo oseka kiki omwagalako ekyennyo abala kibatalina wenna weesesa oyo agenda kutta bw'onoowasa tagenda kulaba mukabuntu bali awo batudde tudde bane maama naye kati omusajja yayogereki naima omukyala ono ayogereki ga mukyala we nai sagala kwogera bingi ku maama naye yatutabula wano naazima nagaa ne maama ekyo sigira kubanga engeri gyatuzaalazaala mu basajja abala omanyi tuli abaana mukaaga ne buli omu ne kitaawe Allah omukyala we baafuna obutakkaanya ne nnyazaala we yamugamba ky'ova olaba mugenda muzaalazaala azaalazaala owaabye ku poliisi omusajja ngambe nanga maama ntuukiridde emikwano gye gyonna naye yamugamba ekigambo naga mwana wange ne wemba nzaalazaala nga nabazaalazaala ebbali kasasa abasuula sajja mu mbuto niyo oline mukyala wo gw'olabye obukulu mu njogerako omukyala gw'olabye obukulu mu njogerako mba kujja mu lubuto yandikufunye omutegeezanga bwe nayenda omutegeezanga bwe nayenda ki biki ennyo ebyo bye balina okutuuka okugeya bannyammwe ne bakitammwe mu maaso g'abakazi bammwe oba banenammwe mubadde ki kiki ennyo kye balina ekyo baba balogesa ki anti kwe kulyali ebiwombowombo kye tubagamba mbuga gendagenda kumuko ne bamuteera gwe kulyali ebiwombowombo kyoffe tetukyalya baakulunga omuntu ategeera omukazi ayogera atya ku nnyoko n'osigala ng'okyali awo namugambye nange sirina kyakkola ate kati kamutanda afe mbwa nti abaana yabamansamansa Allahu akbar ne mutuuka okwogera omuntu ayitawo olaba okwogera ku mukyala wo n'omwogereko eri abakyala abalabi nebivuuka bya boda boda bibeerawo nammwe abaalufula abatalina mpisa mutulawo notandika okugea kampase abadde eddira kino abadde nabukalu Allah wulira ekigambo nabbi kye yagamba kuggwe ate ayogera yogera obumogo bw'abakazi bunoga omanyi kaakati ate waliwo era abasajja abalala ng'emitwe minafu ate naddala abasajja balina abakazi abasukka mu omu oba muba mwegula mwegula ki omukazi si ye muntu ow'okuzanyisa nti nobamwegulaku era woba obadde olowooza nti okwegula ku mukazi olina kubigisa balala akutenda bujiga kyetubagamba tokkirizibwa kukosa mukazi namba bbiri wadde namba satu wadde namba nnya ne woba olina sente nga zikuyitaba ng'omusuwa bweguli bwe kiba ng'omutwe ogwo gubootabootanga ffene totegeera towasa beera n'omu oba tojja kusobola bwejjeeno ebigambo noyogera kwoli bwejjeeno n'otabula abakyala abakyala abasinga batabuka lwa butategeera bw'abasajja olina okuba kyovala tugamba towasa omanyi kakati munnaaye anti kakati oli agamba kakati simaye gwe nkwagala nnyo noyogerayogera ebigambo kati kwega omukazi bwetaaga mumuggibwako tumuwa omulala omusajja ati olina okuba ng'oli mugumu ng'oli mugumu essimu webega nobeera awo nogamba jasi oyo yannemerako bulemezi namuzaala mubuzi ate wali bano abafuna abawala aba Allah ba abagole balinaki Allah akbar nogeya mukyala mukulu oyo jasiti baana
nekatyo yakaddi yekatyo yo annemesa wallahi abakubanga yali mu byonete yandi kusanze ne uli anabia chikama cha kuteka ko nabi salama ya gamba yogere chikama nagamba inna min a'dhamil amana inda allahi yawm alqiyama obumu kubukumpanya okumpanya amana yawm alqiyama ebinene abantu byebakola arrajulu yufudhi ila murati wa tufudhi ilayhi ye muchara ne yambu omusajja ne yambulira mukazi we no mukazi ne namwe yambulira buli omu kubanga buli ayino muchara buli omye yambulira munne ne thumma yanshuru sirraha omukubbo oba muchara oba musajja naberanga atayogera ensobi eziri ku mukazi obeza bawe Allah inna min a'zami al-amana 'inda Allah yawm al-qiyama inna min a'zami al-amana 'inda Allah yawm al-qiyama omanyi toliboti kakati oli omanyi kaliga kastoyo gere ebyama byo mukisenge ar-rajulu yufdi ila mura'atihi wa tufdi ilayhi thumma yanshuru sirraha manyi daga tulinonya omanyi kati namujja butambala abantu bebutambala dulinga lwazi manyi mukazi watu yenna naayita wongo okuswaluka wanona waji obusina bwakukiriza ku mulundi ogusooka bwobola byekyo nga muzeeyo wali wadi mwagadde lwaki ogenda omuswaza onosobola ogenda mujjawo okumwetondera abakyala bangi bakyala bajja bakozesa ebigambo bye twogera ne batandika okuvuma bakyala bafa abalala towasawo boyino muto gubota bota yani ya gama tino kwa sababu kaza basuka momo teka echani ya kigamba wino lyawo umanyiseka wanonyiza wewe kubiri anti mwa batulagira ekirevu chongo chisala ebyo nga tochogera ekirevu ngo chisala ebyo mukulani laba mu kwa sababu kaza basuka mbabi basuka momo ngato sala sala 5 mu jama ezo ngato sala sala 5 mu jama kubange sala farudhu ngato sala sala 5 mu jama echo mu byonna byonna mu kulani ebirimu mu byonna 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 ebiragiro gwe owuliranga botatu kirize kyabakazi babiri basatu ogenda kufa echani ya kigamba ngengo yezikweya ngengo yezikweya ngoli amayirungi ngato nagavako ngonyo mwingi ebiri mu kulani bena bena gola bya mukyaba kyala omenyika kati manyeteke iyo dunji amalagoma bi omanya obukakulizo obuliriko gama la mabi oyagala kuisa we bibyo kuli obukakulizo bwotamanyi omusajja ango oli wanonge solate zinanywere 5 gotoka kati bwako kwasa mukazi namba 2 farudhu ekulemi ate sunna jono osobola solate zinanywera ate bwe kibanga tezinanywera muzikiti era toka kati bwako wakola nsobi era ndozo laba wotagala farudhu eganya atolumbaga na sunna ye chani ya just lukusa olulukusa idhan abadu wa Allah jalla jalla banna yebita kunimiza fe azab atene netukole ekinene okuswaza abantu kubanga mukugeya mulimo okuswaza ebitibwa byabantu okumanya ebitibwa okuswaza abantu mwavudde katugambe waliwo muwalaze wanokola teri amumanyi gwa mumanyi nogamba abo kwebikira bwebikizina eri yetu ndali yetu Allah omusajja ali wana asala muzikiti bamuwe kitibwa awayo ninga gwa mmanyi ne bamugera kaga wallahi omusajja oyo mulungi abantu batudde nogamba abantu nokwe fula bayima ne mukazi wa afumbe wakamu katulichi Allah ekikakatako kumutu ukiri omugambe ne si kumuswaza abantu bagera bulijjo omusajja kwe kubya kikalu nakweyamba za kumbe ali mukazi mukatulichi gwani yagamba okutunira ensobi z'abantu bakuyita malaikani kubanga omuntu bwagenda alondola ensobi z'abantu n'okubaswaza akeere nkya nafuna mazambi aga ekisooka yeerabira ezize ekyokubiri bakuyita malayikaani mwina gye mwabaddeeyo ne wabaawo ensobi ezikolebwa oyo nayina abaana ba haramu babiri ebyani yabigamba omuntu yeekwese teri amumanyi Allah amubikiridde omwanjula ogenda mujjawa ekitiibwa kye nabbi sallallahu alayhi wasallam yogera ekigambo nagamba arriba riba 73 baba riba ine emiryango 7 mweki ne aisaruha omulyango ogutandikirwako riba asooka gwe bagamba nti riba mutini mithiru ayyanki hurajulu ummahu ye musajja okwebaka ku nnyina okwebaka ku maamawo
agerage nejiba tandi ne wa inna aruba riba chenjaga de wa inna aruba riba istitwalata bi'irudil muslim ku kuswaza swaza muslim munno kitegezo kuswaza swaza muslim no yogera mazambi ke mu bantu ngateri abadaga manyi zambi deno kushinga omuntu okwebaka kunyine miruni savu mwesatu chovola mu arafa olunako olusinga omukulu yaumu arafa nabiro ya gamba alihijju arafa hijja byonabye mukozo omuntu atabera ku arafa taina hijja chovola babantu abadde ku machupa ngabali bali mu intensive care ngabage na mu hijja arafa bwetu kenyonyi zibalete ambulance niziba yisamu newe badakika kubanga bebana dewe tebaina hijja mpaka mwaka gujja bakomeo mu arafa ne nabiro yali ayogera kuna koro nga Allah ali ku nsikuno kubanga lweru nakuloka Allah lwakamu simuno nabbi Muhammad yeyogere kigamo nagamba inna dima'akum wa amwalakum jagadde kine chokusata wa a'radakum banna yebitibwa byamwe haramu na alaykum mulekerawo kuzanyira kubitibwa byabantu ka hurumati yawmihim hadha fi shahrihim hadha mulekerawo mukamu wako jamu bwekibanga Allah nabbi yakugana bano bantu babulijjo kiri kiti ate familyo ate mukyalawo ate kitawo ate abaana bo mu abaana ate kitamwe mulangira kitamwe okuwasa mwaba mwasiza mwitata neya wasa nimuta olaba abaana kakube kugeya kitamwe maso ganyamwe abaana bayina omuze byebijja baraka mbulamu omusajja ya sana amagezi na wasa mama wamwe na akola ki taba kubaye taata oyo mama ani andi muzadde mu abaana ya sana amagezi na wasa mubereddewo kyokka mu muddako olwokuba yafuna omukazi omulala omukyala na abaana mu abaana mutegeera okudda ne nyammwe okugengula kitamwe oyo nyammwe aleme babuza si kye kikaakyo oyo nyammwe aleme babuza mulina gye muvoono oyo musajja bamanya abo sente we zimenya bino ebyokubba ne ebyokuba gomanya omusajja okubona bona kwabona abona banyi sente baba kuba abakubanga ono sitatakola lukujju kujju namuteeka mu maka n'abeerawo naye abaana ne mutula ne nyammwe bwayingira bwati ne musirika oba mbadde mwogera bituufu lwaki omanyi tubadde ono twogera nga tugamba nti nno olina ennyindo ennene lwaki temwogera nga atuuse kitegeeza nammwe bye mwogera mutula mutya nammwe abakazi bannaayi muleetera baana bikolimu oddo otyawo bano abaana mwerabidde nti bageya kitaabwe janeri wansi wa bigere bya kitaabwe n'ebitiibwa by'abantu ate nno sawaunu basiraamu si basiraamu nabo bayina huruma toyogera ku batali basiraamu tobaswaza baleke mukama akojjamu amannya g'abantu kyovola bannabbi Muhammad sasalama yagamba ya ma'ashara man amana bilisanihi walam yadkhul iman qalba abo nno abantu nabbi yabayita abo bantu bananfuusi omuntu buli wayogera ensobi z'abantu ng'agenda ayogera omugo bw'abantu yeefuula omulungi bw'aswaza abantu abaswaza swaza ekyo kitendo kya bananfuusi kyovola bannabbi salama yabayita banna ya ma'ashara man amana bilisani walam yadkhul iman qalba la taghtabu limuslimina muve ku basiraamu wala tattabi'u awratihim temugoberera mugo bwabwe fa innahu man yattabi' illahu awrata bo sala wo kubera ngolo gundi otaina imani ogu ani aganti no goina imani ani agama nti oina imani ebi mukuba baseka bafe madina batukubiriza abasomesa bafe ba ze doktor wa tauhid e kya badenga akidingana na gamba mukamwa kamwe mubumwabo muyaga gamba tulab na gamba mugenda kudemu kole dawa na mukamwa kamwe mulekerawo kukafu wa za abantu okubaka fara no kubabadda okubabadda ako kubayita abana bid'a tusobola okuvumira bid'ati umuman ne to ayana muntu nti goli munabbi la mukamwa kamwe mujjemu okuyita abantu banabbida no kubaka fara ne bobo olabye omuntu nga ina bid'a ajakora tekimuyisa munabbida olina bingi bye tuyinza okwogera gwe nga weyita wa sunna wallahi nga nawe ate ofuluma obusiraamu na mulekerawo oyo munabbida oyo tasomwako oyo munabbida Allah
chi agamba ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa ay yakunu khairan minhu temujeje abantu muyinzo kubabe mujeje abe basinga obunuji masoga Allah omusajja omujeja omuyita ne ayinzo okubanga muluji masoga Allah kusinga kwe ayinzo okubanga muluji okusinga kwe wallahi gojeja nagamba nabakyala wala nisaun min nisain namu abakyala temujeje kunta ina imani gundi ali wapi gwe imani yabantu ojipimirawo lwana bibyo kyotuusa kituusi mujje mukamwaka mmwe okuyita abantu shakhsiya bid'atu tuzivumirira n'ebikolwa by'obukafiri wabula tetwogera twayana muntu tiguni munabida wallahi twayana muntu saba Allah jalla jatu okutegeera eyenkola bannayuganda fenna basingo gwali bana abaana babeera ku media Allah seeka asomesa birala omwana addira ate nateekawo ne seeka tannayogera ku linnya lya muntu nateekawo n'agamba ono omubuze la ilaha illallah bamalaga omuntu malaga mukafuwaza bwe batyo wallahi nzijukira twali tusoma nga doktora tusomesa ku firuqa firuqa embuze ezaba buze ayogera abashia bani twali tugenda mu ramadhani gwe muhadaro gwa sembe gwa tauhid tuingira ramadhani nempani ko mukono nimubuza kubanga firuqa okutegeza nti nabo babuze bano babuze walo walo ebinja byabantu ebyabula nimubuza hali yasihu ibadatu nimubuza doktoru ibada zawe zikirizwa uri ekigambo kiyanziramu yangambo wallahi masairu kabiru jidda amasala go manene kubanga butina agama muno ibada zawe tezikirizibwa no gamambu ono ro kubali mufirika ibada itekirizibwa kati tuteke do kubera o dawabi tu takfir zeke do kuyimirawo dawabi tu ezo kafu wa zo muntu kubanga bo gamuno ibada tekichitegeza mukafiri kati byo nabi nina nangamba masala manene ago masala manene kubanga abebi tibu okweswaza swaza kwekuleso kubanga emitima afete jiri wamu ole abantu batudde ulu group nene abantu beyita amanya notuka mukyalo ulu kweyita ayita kati sawe ndoza mulaba lwaki ndeso omusomo ogu kubigenda maso kubanga fetuli omuntu omu omusajja asoma mauledi asome dua musilamu no musajja atazisoma kubanga bonna ba ahli sunna bonnaqide finenzi kirizezi niyo labu yokweru maluma buli kasera kati omukulebezi wabashia yaze goloza maragajja olaba ndoza ituse kuba jajja febe tebyali omu president natuko okubuza nga yogera ne baseka kamulegeya president Museveni we unyo musajja atali musilamu yababuziza na agamba akulembera Iran ajja si president ono yono ona ali waguru wa president omanyi kwete kitegeza waguru wa president era omwana yatadde akagundi ka post ku social media nga mubajje abasaza ng'emikono bonna bonna giriwe giti omwana agamba ye muddemu okuyita abashia nti bakafiri nga mufti abasaziza kitegeeza bonna bonna basiraamu neggoloza amala gajja kubanga abali ku nzikiriza entufu muyitirizza okweruma omuntu n'akyawa omuntu olw'okuba atoma edduwa z'abafu n'amukyawa tagamba namutunulako omusajja asoma mauledi n'akyawa omuntu olw'okuba akuzizza ekyaneda omanyi mumwatabuliika kiri buli wantu ne mu famire zaffe n'olabanga bakuboola ab'edduwa mwe muli batabuliiki kyokka tewabayagala sente akubira ggwe naye nga mwenna muli omuntu ogwo lwaki ebyo ebintu bibatuusa kudda yazze pulezidenti yabubabuuzizza n'agamba nga kamulegeya bali awo sekandirangwa sekabedi kamulegeya amiru umma kamugawana eno waliwo seka kibate yabadde bonna bali awo kale mufti tebadde situmanyi oba kati ate bagenzeeyo nga baani naye kale katugambe nga basiramu banne mikwano gikubanga kati ebyo tetubiyingiramu kwegamba olabire bannaye tulabye kati ate kale sijja kuyingirayo nnyo naye nange nebibuuzo binekola kibinebuuza ne bamaze okwogera ensonga zaabwe boogeragane president Museveni n'abagamba kati ekirala akulira Iran ajja naye tali ku byammwe bino ebyabashia n'abasunni wulira atali musiraamu just ajja tuyina political issues simanya economic bi ne ogera ne boogera kati olwamaze nayogera ekigambo kino nakyo nkyagadde nnyo n'agamba naye lwaki muyina enjawukana wakati w'abasunni n'abashia lwaki temwagalana era seeka abedi kamulegeya Allah yamuwadde tawfiq n'addamu n'agamba pulezidenti nga boolaba abakatuliki n'abakulisitaayo just yakomyawo
Neya khafetwa ukanila dana bali ya abantu dala mwenzikiriza. Nebe bina bina luwachi bijawo okuvuma ngana kususe. Omusajja ne bagana abavubuka bekozemu omulimu tetujja imamu tajja tusaza. Imamu amanyi Qurani akida asale ekirevu. Ani yabigambirwa bisoma wa? Akuyise engoyi. Mususu okwerumangana abasiraamu muntu obutaliimu. Okuvumangana kususe. Okuvumangana kususe. Buli muntu alina ebizibu bye. Fetunywere gwe kyomanyi nti kituufu kinywerereko. Ona atanategera kino kyotegedde mpo tusigaze oluganda lw'obusiraamu. Wallahi enkola manhaji. Y'abasajja mathalan abamanyi kati ngabe mamulaka. Nze jesu, Sheikh Fauzani mumumanyi. Wali omu kubasajja katugamba awagira ne mumanyi munene. Sheikh Dr. Maghamis. Musajja awagira ebintu bya edduwa. Tabige ne kugamba agamba. Tebalina buzibu. Olw'okuba naye ayina obujulire. Ne Sheikh Fauzani ya amuddamu. Nagamba ne tamuddamu nga yogera linnya lye. Ne kati abantu waliwo abantu abatonotono. Batandika okugamba Sheikh Fauzani takolagana na Maghamis. Kubanga Maghamis munabida. Uliya Sheikh Fauzani kyeyakola. Mu buzito bwa Fauzani. Kyeyakola bwe yawulira ebigambo ebyo yasituka okuva eri yabu. Omusajja ali ku manhaji salafu kubakulembera. Yasituka okuva eri yabu. Na bano baseeka abalala bannabanene. Naagenda akyalire Sheikh Maghamis. Gw'oyinza okugamba nti omusomi wa Maulidi. Nga kyazze okujjawo n'agamba wadde tulina enjawukana naye tuli basiraamu. Tunulira. Yasituka era ne ku YouTube gundi kweri era Sheikh Magabe ewe ewa Sheikh nono mu Uganda seka kya Kasimu Ramadan nina omusajja wa mauledi nga seka gwensobola okukyalira buli mtu kamba temusomako oyo muminyo ya khebirali bilali azize mulaba abasajja bananyiniza bali wagulu basemba mauledi ne ate we unyeze sinzo fulumi abana abakuba ebyo omusajja yinzo kubanga ali mbintu ali apiringa ine songazi. Ekisoboka birali kakiri ekoze omulimu munene ekyo kanchi bajukize kubanga ono obusiraamu bwaffe bajjajjaffe bali ku busiraamu bwa buruda atenga nabo tobamani abedda kubanga bwe baafuna abaleeta obusiraamu bwano bali basajja ba omani basuubuze ebintu byekisuubuzi nawo bimanyi omusuubuzi sabuli nayo atulawo kati nisi nga namwe seka asobola okuba nonga asomesa ebyawuzi osobola eddakikanya ani bakubira kati omusubuzi alinga omuntu akyaba enku ekiro anti akyabiramu n'emisota kati byonna baleeta ne babayiira kati bajjajjaffe bo baakwata ekibalooza nti nno ddiini era kwe baafiira baali batuufu Maulana Abdurazzaq Matovu bw'akomawo ekuva e Pakistani Allah jalla jalalu amusaasire ne Maulana ziwa ne bagamba tuyina bye tusomye bajjajja bateekeddwa okutya ne tukoze tutya essaawa eyo abasajja batugamba ensigo yali ewuliramu yali Mufti Saibu Semakula ne Mufti ya gamba Saibu Semakula nagamba ne omwana oyo yaze mumanyi mumuulize Maulana Abdurazzaq kyeyakola yasigala nagamba basajja bana abakulu be batusomesezza eddiini be bagireza okutuuka ku ffe tebatukumpanyizza baagala eddiini bajjajjaffe ne tuyina be twagala batereezeemu ngenda kubeera nabo n'atandika birali natandika abo naba seka kinobe ba doctor kisule bani birali netandika mpola mpola ne birali ekoze omulimu kubanga nizwamu birali gyesomesezaako nizwamu ye Saudi njagala abaana aba birali bajje batugambe nti bye babasomesa ku mauledio bakuddua ninga babasomesa bandikoze obukumpanya ninga abasajja bananyiri birali basajja badduwa bandigambe abino katubijemu nibagamba nidda omusajja asobola okubanga ataasa amazima buli n'olabanga yasomeddwa talina kituufu ani yagamba Imamu Zahabi alina manhaji n'abakulembeza abakulembera basalafu bw'aba ayogera ku munne bwaye bayina ensobi asooka kwogera birungi bye yayogera ku Imam Busiri ewandika ekitabo kya Baruzanji yasooka kwogera birungi bye Musira Alami Nubara wansi n'agamba ne wa amma nigwe omuntu n'olabira ddala omusajja olw'okuba asomeddwa nga talinayo kalungi n'omusajja asomeddwa n'alabira ddala ng'omusajja omutabuliki talina kalungi okujjako okumukasuukirira tebalina mpisa bakwata abakazi amalevu makyafu gwe nno oyinza okuvuma ate n'ovumira munnabbi omusajja omu yagamba n'agamba musajja mukulu ndisobola kuba omutabuliki okuza ogwo omulevu nabbi yo yali talina sente zigula jirita ne astaghfirullah astaghfirullah oyo nabbi yali mbubagamba mbuno sunna za nabbi olwo ali ne bagagaba ne waliwo omukolo nze wani waka wange tewajjawo musajja wa mulevu siramu batu munabbi muhammad naffe tuli basiraamu
tuzimbi ya mizikiti unabi ya ita inajirita nenze buli weekend ngeenda muspa nabi ya ita inajirita sana chirevu government nabi gwe government nabi muhammadi sasalama muyitawu muyitawu wallahi muyitawu government nabi gwe umanyi guwafuma khairu min khalikillah eche chigambo yomusa jagenda chidawa ne muyitawu obuchayi ne ubangu obuchayi omuntu natuka na ava kubantu natuka okulumbagana nabi muhammadi kale wandivumi banu gwefebile vute tubikuza ambuno tuina sende zigira wabula tuina chitugomelela nino labo obuchayi adawa obulabo obunene notuka mutuko genda mubyalo wallahi abantu ne bababuza obuzo omuzikiti mukyalo nokama muzikiti guliwa omusajja kali muislamu nakubuza oyagala muzikiti ononya gwa basambo gatabudiki nokana nonya muzikiti basali nagamba tomfula musiru bembuza mbitegera oyagala gwa basambo gatabudiki gwa batabudiki nokama kali njagala muzikiti gwa basambo chije wandi yogedde tuine muzikiti wa nebiri yita wanu mukatauni katono nnyo walo muziki wogenda kusita kogo togusalira kogo batabuliki kati mumase eri mu buduka gwe gwabasiramu gobolaga bwachi tutuko okutuyita amanya lagata tuyita naba security ne batuko okukimanya ne batukwatanga bakimanyimbu festuli basiramu ne bagamwe muri batabuliki ne situli basiramu Allah atuwe rinya lafe fetuli basiramu Niyaba nipatani kwa kuita, simea fetuli batabuliki, simea fetuli basarafu. Bulichimu wadeba seka bange, seka iza kembali, bali banga, ne bulichimu mbuza ba doktor bange, chiki tizibo kuita basarafu. Fetuli basiramu. Uyo, akuliraba Iran yaze. Omalamala, omanyamala gajia, kubango okulumanga na kususe wakati wa basuni mu Uganda. Wallahi, okulumanga na kususe. Bulio muvu mangana. Temusobola kufuna manyi gagenda kola dawa mbyalo. Aba shia basense debyalo. Aba katuliki basense debyalo. Baseka ne babera mukwevuma. Eri umma mu byalefa. Aba tali basira mbatu ale dawa. Kwevuma ono munabida au nuguni. Omunale mera kwecho. Enzikiriza za abantu zifa. Zewe tulaga natiddewo. Allah yaze nenimi nola abantu ngobuchayi omuntu obuchayi wallahi Allah bagenda okuyingira jana yaba manyi wallahi olaba omuntu wadde simu silamu tokirizibwa mugamba nti noyo wa muliro omuntu nga simu silamu nga akyali mulamu wallahi tokizibwa mulangira ku muliro tomanyi alifachi ono omusajja haji kasimba musa yafiride makka haji muna Uganda Yafuda ine miaka chinana munana. Chinana munana. Neya male miaka ya silamu kabili musamfu. Chitegeza mazembu silamu miaka kumina mukaga. Chitegeza ya make ate yali levulandi. Nga kola abantu okuzaza Allah. Ya male miaka nkaga mwebili. Nga zaza Allah. Ate nga kola abantu bajemere Allah. Netunuli denzita Allah jia musemu. Allah sobola. Omusajja afudde mu nadini nga ayagala obusiraamu ayagala obusiraamu kubanga obulwadde kubanga yali kisimulwadde naye aba agenda okuba ekiwaji toafuli ifadwa nga amaze okuba ekiwaji agende kubanga abantu bamala okuba ekiwaji kunaku ya munahali abantu abakulu n'abantu abatera okuddayo emina bawummulemu kubanga naye abalina kumaanyi bongerayo kati bana basajja bakulu bagambwene mumule Yagamba nze njagala nabbi ki yakola atenga omusana mungi jana katamanyia alaba bantu omusajja mu Nigeria musanga agudde mu ttano yajja mweti so mu Nigeria kubanga mubane kadi muno mubane zikadi kati amugira bwati Yusufu Sempala ngamba na ngamba tuba tuli emina tutudde kawungezi kati mu Nigeria asanga omusajja agudde Sajja mukanyaga manze njagala kya nabbi. N'emyaka nkaga mwebiringa si musiraamu akola bantu eribubuze. Nekubyaka nkaga manze njagala kya nabbi. Nakamanze kye njagala.
Nagwa yaluzia kubanga omusana gwali munji. Nigeria sanga wa mugira bwati agendo kulaba Uganda. Aitwa ifinanya abamali naba Nigeria. Yajja mwetis. Namutetsa namutusa mutenti emina bana Uganda ibali. Nenga ava omusayi munyindo no musayi mukamwa. Nenga yetamanyi nabera wolo lunaku olokusatu. Olokuna nakubeki waji kya 10 olumu olokutano. Allah bwe yamala okulaba nti namusonyi olomukaga natwala omwoyo gwe. Omulabi Allah wachisa, wallahi wachisa Allah. Wachisa. Nino kashuka abantu muliro, abo ba muliro, ono simu na dini batia. Bwe kibanga Firaun akububibwe. Agamba Musa ne Haruna idhhaba ila Firaun innahu tagha. Ne faqula lahu qawlan layyina. Firaun akoze fujjo linch ne Musa batumo ogusemba yo. Firaun atuse nokweita Katonda. Firaun yataba banu Israel na bafula abaddu. Nina agamba batume wa Firaun mulundi ogusemba yo. Kubanga Firaun ankakasa. Bwana afira kumbero take na kusobola mulyo gena teka teka. Na bagama ne mutu kayo Firaun mukwate bulunji. Obolya Allah yali mwete fute fokusonyi wa Firaun. Nyo kuluma ngana basiram. Twana fwa bajaja feba to siwe bali wallahi. Wallahi bajaja feba to siwe bali bali no ruganda ro busiramu wallahi. Bali no mukwano go busiramu. Nzo mukuba doktora abansomesa. Yiri mwetirika. Nekwe jame aye madine nsiyo na jesingo kumanya. Basajja baina imani. Musajja yiri mwetirika. Na ya sali chilevu. Nengo yezi kweya. Chitegeza ino burunji. Ila minatavi wakubiliza. Bajaja siwe batuwe bali. Bajaja bali no kuagalana. Bajaja bajungu tebali no kuagalana. Elanga wallahi obusirambuli nechitibwa. Neolu okubate tuina kuagalana. Basajja bakafiri batugamanyi. Noge no kulabalu waba silamu ateka hindo utafira zi. Atunde wati kuhidi. Omusajja taina na ansonyi. Abatali ba silamu wanji baje nebeta haba nebatula. Ne atuli la dalabu wati. Alimaso no gabatabuli. Basa alaba kaka sanze siri wa mwe. Oge no kulira. Nola bila dalanga abasajja batu gabana. Wala inge dini egezi. Wechiba ngu omutwe guafa. Anyage no kusigaze dini. Nyaga nombuli ya nyaga nukusigaze dini. Okuito wise mie zebi liesa tu. Ngatibana kwata yoko kubasiramu. Tuba wana mkisa. Bakutabe jindi. Uliye chiku wawo. Ero mwanumu ya yugende. Abagundi. Abachi. Bungereza ya rangi denegambe. Kane Uganda. Batela lisipagenda bakuba. Umana afurumi ya kapande kusosho media. Nagamba abasiramu ebidefu mbisaleko. Kumanga bagenda kuwata mwe. Era mbere mayumba ga mweneru achitambulia kubunkeke. Kubanga abasajja batuzula nte tulibu mu. Aqulu qawli hadha an astaghfirullah li wa lakum. Wa lisa'il muslim min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu wal ghafur rahim wa huwal barur rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa kulla shay'in bi iradatihi faqaddarahu taqdira. Chino chinene. Naye khutube wangu yole byokula bilako ne bilale binene abango kutambuza ebigambo olugambo nabbi yagamba la yadkhul jannata qattatun omuntu atambuza ebigambo bijja wano bijja wali bijja wano bijja wali bijja wano bijja wali kumasimu abantu batandika nayingira mu inbox yo olaba abantu bogera kubaseka baseka bogera kubaseka banabwe Nagiyo na bandi bagera mu inbox za bantu oyo temumuliza oyo mubuze oyo temumuliza oyo mubuze oyo temumuliza ofachiness inbox ne zibamu ne zibawo inbox kuswaza bantu kubageya kola lugambo umanebera ngo bukyayi abantu beina ko bukyayi umusajja nakiye bigamo nagera nagamba imam nagamba bilali akola bwati bilali chakola mu bantu agambo lya sente Na mujuza na vayo na agenda wabili na gamba imamu ho. Agenda kugoba. Na teka wabunkenke muzikiti. Na biya gambo mtu watambu zebi gambo. Ejana teri. Oru gambo. Omu natuka kwa extent. Akwate simu. Bama ze family. Oruchiko wa family. Ngabiyo nevi talibi runja asindika. Ayogela bogezi. Chwe. Nasukuma. Family netabuka ngabiyo nabiyo na. Bwemutu ulamu family. Evitabia debi runji vikomau. Tobi sindiki la ateba family balibu eru. Family genda kuchia ankala na.
Chovalaba Yahya ibn Abi Kathir yogere chikamuchika dokumaliza nacho munasonyo kwa nebi no bikuru Yahya ibn Abi Kathir rawanu Bukhari seka wa Bukhari musajja tabi yagamba ku bantu bo lugamba batambuzo lugambo yagamba yufsidu annamamu fi saah omuntu atambuze ebigambo abachara enaku zino kutambuze ebigambo kati kwava mbachara nola bo musajja ne mutulawe bweru ne mutula kugundi notandi ne mutandi kogeya abakazi balufu labo na Mama nyaba jamu embuto gwama nyigobago ba mudia gwama temuina byakola obasije binaku zino mwaba temuina byakola obuta kyagala temuina byakola nimbera okugeya bugeya abantu ne Yahya ibn Abi Kathir yogere kigambo na gamba yufsidu annamamu fi saah omuntu atambuze ebigambo ayawula mu bantu ababadabo omukwano ayawula mu family ayawula mu government ayawula mu pate ayawula mu basilamu ayawula mu banna business omuntu we bigambo okonona amazambi gakola mukasera katono ma la yufsiduhu asahiru fi sana omuloga amalo mwaka ngataga koze omuloga amushiriko neyo okonona omuntu olugambo kwayonona musawa omulogo mwaka mulamba takono na lwakirimaga kubanga omulogo wabaloga aloga omuntu ogo niyo omuntu we bigambo asobolo kuba wansomo muzikiti lwa bigambo omuzikiti abandi batandika okutemagana tola bakati ebiri mu umma Nibyali bigambo ebini mu umma Kampala mukaddeli wayo Kibuli eri wayo kadadi walo ne group endala nibyali bigambo era bagamba fete mujja tugatta abantu abali ogu omusajja ataina iri mu idi amina gabane wansimwe namufuko muntu omu nebuli omwazi mwensoma nebichi byali bigambo just kutambuza bigambo Omuntu we bigambo kyovola bo omuntu ayawula mbantu ajiwako mutwe okwono na abantu we bigambo bitabulude family kubanga buli wabawo obuchayi wakati wabantu buli muntu ayagala kutta munne nola bo muzikitinga buli muntu ali kubunkenke buli muntu imambo ajja tasaza kazindala kubanga ebigambo bitabu nenga tewali nsonga wali wawo abatabula atambuze ebigambo nola baba kyala baba dawa mabaina kamina kabwe mulufula bonno busungu kubanga ruwo mukaza atambuze ebigambo okwono na mazambi gokola fisa ma la yufsidu asahiru fisan nola ba company ebaddo obumu omuntu ajingira mbwat ne olwe bigambo nabashibaga ebiti babaddu Allah je abaddu Allah jalla jalalu wabange nimiza fe nsaba Allah jalla jalalu watu enkomerere nnungi bino byenjogera abange ye safari obulambu no temuli tutereze tulongose wano situliwo abasajja abakulu ndoza mula buli wenzi janda ba lufule kyuse bwe mwali emyaka abiri emabega abali batulanga wano Bibacha atulao. Temula bantina bafuka basembede. Aba atulanga mubifebe bya bala gawa. Bala gawa. Aba atulanga mubifebe bala gawa. Bala gawa. Basajja bakulu. Tulongose. Bulijuma batugamba tulongose. Omusajja awamu n'obugagga bw'abadde nabo simanya aponyi. Ku billions and billions. Wadde n'ekikumi ogula panadu. Mucharo yayogedde ekigambo n'agamba ndiwe nti kusimu batuka ya fundi daksi tuchali kusimu ngero kulaba simu evuddeko ngamala kulima uti etusi akula mbwati omu orugende no safari egwa bugwi eno safari egwa bugwi esawe n'abantu banategera muno isimu laksezi yafa nenga ali akhira abantu bakimanyi muno katolu bwama yafa safari no rugendo lugwa bugwi Wetegeke. Wallahi wetegeke. Wetegeke. Eno safari egwa bugu wallahi wetegeke. Eno safari egwa mwanyinaze. Mama safari egenda kugwa kama ule gaitingane mulufulanga babika gwi. Sketch fana nyinga bakunaza. Oba ulira guno lugendo lugwa bugwi. Olugendo lugwa. Anagabwe mulete ekyo kugenda sichi sinsonga kubanga tuli bagenda na yotia ndembadde madina nina nafune nafunye nsisi twafuna obuta muganda wa fomu yatugamba yali ageze kulima bijja yasanga kabuli atate guddemu kitange yakamala emyaka ange na mukabuli ena etano kabuli yenge guddemu bwati nibansi nibanga kabuli nibaga nibanki tubeza bininga we gwamu etia Eguddemu. Nebagenda
ndozalo yali agala okuteeka ke ddagala kubanga engeri gye baagike nabo bangamba kubanga engeri muzeeyi alina amataka mangi ge yaleka n'ebyobugaka olwa baagala otubba n'ekino kye njagadde nabagamba ekyokugwamu neemulabe eri mwana Dani kubanga ate wunyagwira mu kusaidira mwana Dani nebala mulabe ku mwana Dani taata gyali nebagamba tuti omwana omunaagira najja n'agamba banne mu lukiiko bali n'agamba nga bali awo bano bali n'agamba taata muwulidde yakwata bwati gundi mwana kubanga baagi sindoza bali bagalamu n'agamba gyali nekisingako ebintu okimanyi ebintu byamugwira nga talina gw'asobola kubira simu wallahi ekisinga okwewunyisa nga tasobola kwejja kuwadde olubaawo naye ng'awulira tasobola olugendo n'otuuka bwoti ku kitawo ng'alyawo neneew'omutu alya salaamu nga tusobola giddamu naye ng'awulira ebigenda mu maaso famire ne mweyuza nga kitammwe omu omwana omu n'agamba senga kitaffe abaddewo naye nga takyasobola naye ng'okweyuza allah kumulaga sabadde atuwa okuteekateeka nesi tumanyi bw'olaba effujjo eneeyisa abantu gye beeyisaamu abantu balinga abatagenda kuva ku nsi kuno inna allaha wamalaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha allazina amanu sallu alaihi wasallimu taslima allahuma salli ala muhammad wa ala ali muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا